Gashumba ngaba deita public figure okufuna abantu bano era lukolwa tamu genzi muzata yaluli mu bulungi nyo nolwatta omugenzi Dr. Sapira Nkizito Lwanga yaluli mu bulungi nyo Gashumba osobola okubulya public ntigwe mokuyamba ate mufunira esanyo munange nga sinagenda kuona omwana kansoke mbazema mega history adamu ne jayo omwami onakaze kafira ku bugumba kitawe Antonio yagirina omusegwe gumu ogwo kuvumba gati n'abakazi n'omwami wa Frank Gashumba ino muzeguro mama azala abaana bano okuli mama azala abaana azala omwana no Sheila Gashumba yali mukozi maka ga Antonio omwami wa Frank Gashumba namukwasaganya kifuba namufunisa olubuto atete yakoma kuwo ate n'omwana kenyini gwe yezalide ne namukozesa mwikulwa ebyokumuyumu kwano era namufunisa olubuto namutwala n'alijjamu era kyovula nti yalina obujja ku mulenzi yene yakwananga Sheila kubanga omwami yoni yali akozesa omuwalo nga amukozesa kubanga mujuba beranga mwaba babiri mujjukire bano balina akalombolombo akabinja kama kabanyalwanda balina ebigendro birina ebizimuzimu ebintu nga ebikikulangisa bakola ebintu nga bino so si bonna nkiddamu so si bonna there are some small group of randees who have bad habits in the community so among those people is Frank Gashumba is among those randees the small group of randees who behave like wild animals in public. They don't care about what people say, but they just care about their acts. So, Frank Gashumba, mama mwana nokwata mukwate nga usidale watch town. Ate no mama mwana yenyini gomoza demo nene omufunisa oluto ndako mwegadanga. Era ngo bulemesa balenza basingo mujja bamukwana. Kino kyapa mu mwana ono byafuka nga atandise okumanyika nga akole bilimu je. Nobela block nga toyina se nomola kone milioni mukaga nazi kuwa. Bwezali mukuziziza nefuko otono mpaka tuno omotte. Notu kano kuita njina simanya mutwali. Echi notu achimanya. Te wavaa ungo mazo kwa galo mwano no. Kubanga Buganda omusajja ya galo mwana gwaza de. Obera chimpe mempe me echiwe manesigo jichandi size. Official Gashumba yue chimpe mempe me echiwe manesigo jichandi size. Agiwa itama we mungkina no. Mubuganda wafete tukiza omusajja ye na kwedi nanya mwana we. Ilo mwana chiba chivye. Omwana zen tumbo zetosura kura chi. So mkulu. Mubikola vyokola toyina doko yimya mu public noyogere kigambo nechi mubasaje kisoka tetukolagana muntu yenna avuga mpanga ekyo ku tukolagana musaje enali alya adda ku mwana na mwegadanga na mufundisi libuto oba nakole chikula kino chicho ku mulumasi ngati chikizwa right lusa munange eranga mwanyi tabaferete mugwayo Gashumba ono nafuna omwana eyachibwa amazi kubaita Aisha nabukira na mulangalanga nnyo era abantu bafuna echo nofuna omukisa ogwagala okuyamba omwana ono Gashumba yafuna omwana ono namufuula stepping stone obeta eddala eririnyibwako beddalirinyibwako okubanti public emmanya nti muyambi nenga alina ekigendwa ekifuna ensimbi nokukola erinnya lye mu ngeri esoboka omwami ono omwana bwasoka omufuna yamutwala mu radio station namutwala ku TV nampromotinga era nafuna ensimbi nyingi nnyo gye yasoka omujjanjabira kiki ekisinga okubanti ekibi omwami ono yasoka okujjanjabira omwana n'ensimbi zenyini tezisasula eziddwaliro. Nkiddamu. Omwami ono yasoka okutwala omwana ono n'ensimbi zenyini zimusasula. Naye before ng'omwana ono amaze okuwona awona mwateredde. Gashumba n'agata awerera omwana nga public yalimuwerera. Bwe yalaba ng'omwana ono asusseemu era ng'avuddemu era yakola ekikula kye kimu kye yakola Sheila Gashumba n'afunisa omwana n'amwebakako n'afunisa omuwala ono olubuto kubaita Aisha Nabukira omwana n'amuddusa mu ddwaliro emu entinda n'amugisaamu olubuto ekyali kitedde n'omwana ono okufa olw'ensonga nti olubuto baalumuggyamu nga takkiriza muntu kwolina kuokulaba mwana ono wadde omulaba era omwana ono yalina emikisa mingi nnyo tiyafuna ne bamusiga nsimbi abaali bagenda omuteekamu ensimbi empya n'enkadira Gashumba nabo n'abalemesa olw'ensonga yali amaze otegera nti omwami ono ajja kwogera ebigambo bingi mwe mwali n'omukulu omu mu nsi ezimu eza Europe eyasiga emmotoka namba mu mwana ono emmotoka yali ku mulembe ekika Range Rover omukulu ono Frank Gashumba era n'agibuzaabuza okwagala ogitunda until bwe byaba baguma n'omwana ono n'anyuka Frank Gashumba emmotoka ne bagimusuuza era n'agiteekawo ng'ate amaze okusobola ku mwana ono mufunisa olubuto era nga naye bwe yakola ku muwala we so ekibi kigwa ekibi baga nti omuze kufiira ku mugumba neno omwami ono muze ogw'okukabasanya abaana ate n'okuvuga empanka nakyo kiyitiridde
era omucha omwami no bagenda maso kole bikolo biru bino abantu banji basirika yateka ofisi eje muri abusisimu ka Uganda guno no gwale mukutu gwako bilamba antu era namuno akabasanyirizamu abana abo bola batayina mili mu ofisi muno ngera obato ina appointment ngati yakuyise era tosobola genda yo achikola acha yai alina abola abatula ku reception abali receiving abagenye buli mugenye agende musanga mu office agenda yebwomo kati gobo genda yongo osaba mulimo bono nya mulimo yeke nyini yerondo bamu bwalondo bamu nto oyo era nga agamba nti gojja kudda ku interview yencha era gobodde encha ekikutuka ku gwo kimanya abawala bangi basise tebagala kogerola oko okutya amanyaga bino okufuna amanyaga bofam public nengo no office ajikola kaba sanyiza mbana wepono okubira mu banda Uganda ensimbi eziwera tugenze ku nsonga eyo kutano Bana Uganda bonna balina okumanya nti oli ISO agent era akolera ekitongole ekibegera munda ekya ISO okutuuka kwa bonna abantu betasobola kutuuka kongo babega sina kindi n'okubeera mu nku ezibatta era ngo social media tugondedde okuwedde emirundi egisinga obungi ng'omuntu nga public figure n'afa we postingisa ebintu nga munno oli agent munno gwe tuyita lwomushana era mugenda okumala postinga ebintu bino nga tutegedde ffe abali munda abatawera okufuna amawule g'omunda nti waliwo ekigenda otuukawo Bine bikolo bya labiro ako kumugenzi pina njisito lwanga ne bikolo ako mugenzi shek muntu muzata pate ngampostinga postinga bito kubuza buze gwanga kumbe mwenna muliba ISO agent abakolere gwanga atenga mubuza buzanga bafukana banaba okubanti mubuza buze gwanga mu nsonga ezize nyi tugeze ku nsonga yomukaga Musibizo wa soloza enyingi nyo okuyamba nabukera wagana nokusasula eddwaliro gye wasoso omwana ono Era omusajja eyajjanjaba omwana n'okutuuka gw'ogaa nti omutwale ku seddako mu mwaka gwa 2005 mwe mwali omukulu gwe bayita Charles Dobozi ono musawo mukugu mukujjanjaba ensusu naddala abaana bayidde Charles Dobozi bwe yamala okujjanjaba omwana okujjanjaba Aisha Nabukeera nakati omwami yatuuka kufa nga tomusasudde ssente ze ezaali mu kakadde kamu n'ekitundu nakati olwalwizi wagaana okusasula era omwami yafa tafunye ssente ezo nakati Era musajja gwe olika gwe ensonyi ng'ekirevu ng'ekiwalata ky'embuzi ekirekerera obwenyi nekikwata amavivi nti n'omuntu akuyamba omwefuulirako obuvumbi wano wejagala okubaliza omukyala for first time gwayita Rita Kaggwa abeera mu Bungereza Rita Kaggwa yamanya ebizibu ebimu ku baana bya Gashumba bambi n'ayamba omwana omu ku bawala ba Gashumba n'amutwala e Bulaaya era n'amufaako bulungi nnyo n'atuuka n'omufunira omubeezi eyamutwala omuzungu kati gye balina famire bulungi nnyo gye batudde bulungi nnyo Olokuwa nti Frank omuzenge gwa fera era yali yayingira olutalo mwala ba wakati wa Frank Gashumba ne litakagwa kagwa te yali musobya kagwa litakagwa yayamba Frank yayamba mwana Frank Gashumba omu gwe yali asudde wo litakagona na bidyo mwana na amufunira buli kimu no tuko mufira omusajja omugagga era mwana ali bulungi nnyo Frank Gashumba nayingira wo okuchanka ya ufumbo bwo mwana nga yagala kumujja mu fumbo no kufira omusajja oli Rita Kaggwa biyingira mu naga Frank Gashumba tuza wase tuyingiriyo va ku mwana wa yakulemerera Olutalo lwava nalyo kalumba Rita Kaggwa n'amuvuma buli kigambo ky'ayagala nenga ate obuzibu tebwali bwa Rita Kaggwa obuzibu bwali bwa Frank Gashumba olw'okuba nti omwana gwe yali asuddewo ng'afudde kana akambere ke kandya muzange munondyamu namulindyamu ngako amaze okukateekawo ng'alabye nti ate oli omwana yaliko ebifuna nga bwali omufere ng'ayagala kufera muzungu Rita Kaggwa amala okublocking ekkubo eryo olwo omusajja ono Kaggwa ensonyi n'alyo kalibaluda Rita Kaggwa n'amuvuma buli kyetaagisa okuvuma gwe lutalo osonga ate Rita Kaggwa yali ayambye muyambye muwala oli okuba nti atuuka w'alina okutuuka